الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متين لما جبوك الله جل وعلا زيدك وكسيدكم بك صلى الله عليه وسلم ويوم بك صلى الله عليه وسلم يجن الدين يفي يوم سلام بك عندما قبيبتي واتوشي أغين دم سو نوم سمو في وقوك سيبا جيروم سمو قايسي gawe nabategeza nti tukyali mu mulyango guno okukwatagana n'okw'omutango bano okw'emitango nti singa omuntu abeera nga yeegatta ne mukyala we mu budde obw'emisana mu Ramadaani ng'asiibye nti omuntu oyo Allah azza wa jalla yamulalikako okubeera ng'awa omutango ogw'okubeera ng'aba yeegasse ne mukyala we mu budde obw'emisana mu Ramadaani. Kati omulundi ogwayise twalabye ensonga ez'enjawulo ne tulaba nti omuntu singa aba asazeewo okubeera ng'awa ejimu ku mitango egyo ng'asazeewo okubeera ng'atamuddu kuba twakiraba nti emitango giri esatu. Omuntu waba alina obusobozi obuto omuddu wano aba alina kubeera ng'atamuddu, wabeera nga talina busobozi kubeera ng'atamuddu wano ekiba kimukakatako okubeera nga asiba emyezi ebiri egy'omuddiriŋŋanwa, ekyo wabeera nga takisobola wano ekiba kimukakatako kubeera nga asiba emyezi wano ekiba kimukakatako kubeera ng'aliisa bamisikiini nkaaga. Kiba kimukakatako okubeera ng'aliisa bamisikiini nkaaga. Kati darusi yaffe yayise twakirabye nti omuntu aba alonzeewo okubeera ng'atamuddu ng'alina omuddu ng'era gw'asobola okubeera ng'ata wano omuddu gw'alina okubeera ng'ata alina okubeera ng'omuddu oyo nga mukkiriza nga musiraamu. Kye twalabye nga kyekigambo ekituufu, twalabye nga kyekigambo ekituufu. Weewaawo nga waliwo abamanyi abalala balaba nti omuddu oyo newabeera nga mukaafiiri akkirizibwa okubeera ng'amuta, naye nga twakirabye nti ekigambo ekibeera ekituufu ku nsonga eyo omuddu oyo alina okubeera nga mukkiriza nga musiraamu. Naam, kati insha allahu taala olunaku olwaleero tugenda kubeera ng'era tweyongerayo ku mulyango guno ogw'okuwa emitango ng'amasala insha allahu taala getugenda otutandika nayo, gwoba ensonga getugenda otutandika nayo, hal yushtaratu fi raqabati an yakuna saalima min al uyub, abaffe omuntu waba alonzeewo okubeera ng'atamuddu kagwe mutango gwasobola okubeera ng'awa olw'okubeera ng'aba yeegasse ne mukyala we mbudde obw'emisana mu Ramadaani ng'asiibye. Kati wano omutango guba gumukakatako wabeera ng'alina omuddu aba akkatibwako okubeera ng'ata omuddu. Kaakati abaffe wabeera nga agenda kubeera ng'ata muddu, hal yushtaratu fi raqabati an takuna saliima min al uyub, kiba kikakata okubeera nga kwegamba nti omuddu oyo gwata, kiba kikakata okubeera ng'omuddu oyo abeera talina bumogo bwonna, kiba kikakata okubeera ng'ate omuddu ng'omuddu oyo talina bumogo bwonna. Amasala gano abamanyi balinamu ebigambo eby'enjawulo, balinamu ebigambo eby'enjawulo era nga dhahaba aljumhuru min ashafiiya walhanabila walhanafiya waghayruhum ila tafsilin ala khilafin fima bainahum fi kauni aluyub shadida alati tadurru bilamal dararan bayinan la yani dararan bayinan la tujize. Kale abamanyi abasinga obungi abali ku madhhab ga imamu Shafi'i era abamanyi abasinga obungi abali ku madhhab ga imamu Ahmad era abamanyi abasinga obungi abali ku madhhab ga imamu Abu Hanifa n'abamanyi abalala babeera nga bagendera ku kigambo, babeera nga bakola tafsiri nga bannyonnyola ne bagamba nti singa obumogo obwo bubeera ku muddu oyo omuntu gw'abeera ayagala okubeera ng'ata, singa obumogo obwo bubeera nga bweyolese tadurru bil amal nga kugamba obumogo obwo bubeera nga buyonoona omulimu ogwo gwabeera akoze ogw'okubeera ng'ate omuddu, kugamba ng'omuddu oyo alina obumogo bw'enjawulo oba mulema oba kugamba talaba muzibe n'ebisigadde. Kale wano bagamba nti la tujuze, omuntu omutango ogwo singa abeera ng'aguwadde n'abeera ng'ate omuddu ng'omuddu oyo alina obumogo, obumogo obweyolese, obumogo obwo buyinza okubeera nga bukosa kugamba ng'ekyokulabirako nga mulema tasobola kubeera ng'akola mirimu n'ebisigadde. Wano bagamba nti abamanyi abo bategeeza nti wano omutango ogwo tegukkirizibwa, wabula omutango gwalina okubeera ng'awa singa aba ayagadde kubeera ng'ata muddu alina okubeera ng'ata omuddu ng'omuddu oyo talina bumogo, nga talina bumogo. Ate abamanyi abalala nga yani dhahaba Dawud adh-Dhahiri wa Ibn Hazm ila jawaz itq kulli raqaba mu'ibatan kanat au ghayr mu'iba. Dawud adh-Dhahiri aliku madhhab ayo aliku madhhab ba adh-Dhahiriyya kadhalika ni Ibn Hazm babeera nga bo balaba nti omuntu akkirizibwa okubeera ng'ate omuddu yenna sawa ng'omuddu oyo alina obumogo
obanga taina bumogo wabera nga alonzewo ngomtango ye gwayagala okubera nga awo olwokubera nga yegatta ne mukyala we mbudde obwemisana mu Ramadan. Abamanyi bano Dawud al-Zahirin ibn Hazim balaba nti omuntu akkirizibwa okubera nga ate omuddu yenna gwabeera atadde newankubadde ng'omuddu oyo abeera n'obumogo obanga talina bumogo obanga talina bumogo, naye ng'abamanyi babeera nga beegatta ku nsonga nti nga Ibn Hazim bwe yabeera ategeeza n'agamba nti wa amma almu'ib fa kulluhum muttafiq ala ijazati al'aib alkhafif fiha. Abamanyi bonna bano abalaba nti omuntu alina okubeera ng'ate omuddu ng'omuddu oyo talina bumogo, n'abamanyi abalaba nti omuntu alina okubeera ng'ate omuddu gw'abeera yenna asobodde oba alina obumogo batalina bumogo, bonna babeera nga beegatta nti singa omuntu oyo abeera n'obumogo naye obumogo obwo nga butono, wano omuntu akkirizibwa okubeera ng'akola ki? Ng'ate omuddu oyo. Naye ng'ekigambo ekituufu ku nsonga eno kye kigambo ky'abamanyi abasinga obungi, kye kigambo ky'abamanyi abasinga obungi nti omuddu oyo omuntu gwabwe aba alonzeewo okuwa mutango gwakuta muddu aba alina okubeera ng'ate omuddu ng'omuddu oyo talina bumogo, ng'omuddu oyo talina bumogo kubanga Allah azza wa jalla weyayogera bwe yali alagira abantu kubeera nga basaddaaka yabeera ng'atulagira wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiquuna walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi. Allah azza wa jalla yatulagira nti singa tuba twagadde okubeera nga tusaddaaka mu kkubo lye tubeere nga tulonda mu maali yaffe ennungi, kwegamba emmaali etali mbi. Kati wano omuntu abeera ng'ayagadde kubeera ng'ata muddu ku lw'okubeera ng'aba akkatibwako okuwa omutango olw'okubeera ng'aba yeegasse ne mukyala we mu budde obwa Ramadaani emisana, wano kiba kyetaagibwa n'abeera ng'awa omuddu ng'omuddu oyo talina bumogo, naawe omutango ogwo ng'omutango ogwo waba ayagadde kubeera ng'ata muddu ng'omuddu oyo talina bumogo. Kadhalika hadithi eyabeera ng'ejja nga Allah azza wa jalla sallama ategeeza nti inna Allaha tayyib, mazima Allah azza wa jalla mulungi, la yaqbala illa tayyiba, Allah azza wa jalla takkiriza okuggyako ebintu ebirungi. Kale omumulimu obujulizi nti omuntu waba asazeewo ye kubeera ng'ata muddu, wano kiba kyagalibwa okubeera ng'ata omuddu ng'omuddu oyo talina bumogo. Kansubire ensonga eyo yetegere ekiseera nga tukirabye nti kigambo ky'abajumhur min ashafiiya walhanabila walhanafiya, kigambo ky'abamanyi abasinga obungi abali ku madhhabu ga Imam Abu Hanifa n'abali ku madhhabu ga Imam Ahmad wakadhalika n'abali ku madhhabu ga Imam Shafii n'abali ku madhhabu ga Imam Ashafii. Ensonga endala insha allahu taala masala amala ge tugenda okubeera nga tulaba kwatagana ku nsonga eno ey'omutango يمسأل أقام أنت من لم يجد إلا رقبة لا غنى له عنها فهل يلزمه إتقها؟ أبث أمون توابي رانغا يي وقام بانغا أبد نومدو نابي رانغا وام الزامبير نابي رانغا يي قتني مشالا ومبد أويم سنة مرمضان إنغا سيبي كيفاش تقيزان توانا بسو كسيبا كو إرابا كتبا كو كبي رانغا كولا شي نغا وام تانغو نغي متانغو تواجد با إما وكتو مدو كتو أمون تو نونغا ينو مدو naye ng'omuddu oyo tasobola kubeera ng'amuta kugamba ng'omuddu oyo amwetaaga nga kugamba tasobola kubeera ng'ata muddu oyo n'abeera ng'asigala nga talina muddu wabula ng'omuddu oyo amwetaaga okubeera nga amusaavinga n'okubeera ng'amuweereza n'ebisigadde, kubanga twakirabye nti omuntu w'abeera nga ku mitanga egyo girina okubeera nga giweebwa mu oda. Omuntu w'aba alina omuddu wano ekiba kimukakatako okubeera ng'ata muddu, w'abeera ng'ekyo takisobola ekiba kimukakatako okubeera ng'asiiba emyezi esatu emyezi ebiri nga gyamuddiriŋŋanwa, ekyo wabeera nga nakyo takisobola nga tasobola kubeera ng'akikola wano aba alina okubeera ng'aliisa bamisikiini nkaaga, aba alina okubeera ng'aliisa bamisikiini nkaaga. Kati omuntu singa abeera n'omuddu ng'omuddu oyo amwetaaga n'abeera ng'agwa mu zambiru yeegatta ne mukyala w'embudde obw'emisana mu Ramadaani, wano kiba kimukakatako kutta muddu kuba omuddu oyo amulina, naye ng'omuddu oyo nga tasobola kubeera ng'amuta kwegamba nga la ghina lahu anha nga tasobola kubeera ng'ata muddu oyo tasobola kubeera nga amuta kugamba nga amwetaaga okubeera nga amuweereza olw'okubeera nga ayinza okubeera nga akuza emyaka nga yeetaaga omuddu okubeera nga amuweereza. Abaffe omuntu oyo aba akkatibwako okubeera nga amuta omuddu oyo, abamanyi batutegeeza ne batugamba nti man mujabat alaihi alkafara wala yajibu illa raqaba la ghina lahu anha wa an khidmatiha likaunihi kabiran au maridan au nahwi dhalika فإنه لا يلزم إتقها لقوله تعالى لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. من بتجز أن تسينغو متعبيرا مبيريو نابيرا عن أكاكتيبو أكو كبيرا عن أوم تانغو كجيمو كمي تانغو جلو كبيرا عن باي جسنا مشالو مبدو ومسنا مرمضاني كتوابيرا نومدو
Gada yo muddu oyo tasobola kubeera nga kugamba amuta ng'omuddu oyo amwetaaga okubeera nga amuweereza ku lw'okubeera nga yinza okubeera ng'omuntu oyo mukulu myaka atakyasobola kubeera ng'akola mirimu oba nga mulwadde nga yeetaaga omuntu amuweereza kati nga tasobola kubeera ng'ata muddu oyo abaffe omuntu oyo aba akkatibwako okubeera ng'ata omuddu abamanyi bategeeza nti fainnahu la yalzamu itqa aba takkatibwako kubeera ng'ata omuddu oyo kubanga omuddu oyo ye abeera amwetaaga era aba tasobola kubeera ng'amutakuba amwetaaga okubeera ng'amuweereza n'ebisigadde kale wano abamanyi bategeeza nti aba takkatibwako okubeera ng'amuta wabula wano tutunuulira mu mitango emirala imma okubeera ng'asiba emyezi ebiri egy'omuddiriŋŋanwa ekyo wabeera nga takisobola nakyo nga tumugamba nti kati beera ng'oliisa bamisikiini nkaaga ng'era obujulizi ku nsonga eyo obulaga nti omuntu oyo aba takkatibwako okubeera ng'ata omuddu oyo wamu n'ekyo ng'amwetaaga ng'akugamba tasobola kubeera ng'amuta ng'amwetaaga okubeera ng'amuweereza obujulizi ku nsonga eyo allah azza wajalla ategeeza n'atugamba nti la yukallifu llahu nafsan illa wusaaha allah azza wajalla takakama oyo ku nsonga eyo gye gutalinaako obusobozi kati wano omuntu ono aba tasobola kubeera ng'ata muddu oyo kubanga omuddu oyo aba amwetaaga kale wano allah azza wajalla tamukaka kubeera ng'ata omuddu oyo wamu n'ekyo ng'amwetaaga kadhalika aya yabeera ng'ejja mu suratu lhajji allah azza wajalla yategeeza n'atugamba nti wama jaala alaikum fi ddiini min haraj allah azza wajalla tabateerangawo ddiini eno nga kizibu kakati omuntu ono okubeera singa tumugamba nti ti omuddu oyo mu butuufu wano abeera afuna obuzibu kubanga omuddu oyo amwetaaga mukulu myaka amwetaaga okubeera ng'amuweereza oba mulwadde amwetaaga okubeera ng'amuweereza kale wano tugamba nti omuntu oyo aba takkatibwako okubeera ng'ata muddu oyo kale aliko obujulizi ku nsonga eyo allah azza wajalla yatutegeeza n'atugamba nti yuriidu llahu bikum lyusra wala yuriidu bikum lusra allah azza wajalla atwagaliza bwangu allah azza wajalla tatwagaliza kubeera ng'atukaluubiriza kale omwo mwonna mulimu obujulizi nti omuntu oyo aba takkatibwako kubeera ng'ata muddu oyo era ng'ekyo kigambo kya bamanyi baffe abaatukulembera nga huwa qawul ahmad kigambo kya imamu ahmad wa shafii ng'era kye kigambo kya imamu shafii kye kigambo kya imamu shafii khilaafan lil malik wa abi hanifa wal auza'i amma bamanyi nga imamu malik ne imamu abu hanifa ne imamu al auza'i balaba nti omuntu oyo aba ayina okubeera ng'ata omuddu oyo al imamu malik ne imamu abu hanifa ne imamu lauza'i balaba nga omuntu oyo alina okubeera ng'ata omuddu oyo naye nga tukirabe nti ekigambo ekisooka kye kigambo ekituufu ti omuntu oyo aba takkatibwako okubeera ng'ata muddu oyo ng'era kye kigambo kya imamu ahmad ng'era kye kigambo kya imamu shafii nsubira ensonga eyo etegeerekese biidhnillahi azza wajalla ensonga insha allahu taala endala gye tugenda okubeera nga tulaba ge masala agagamba nti idha shara'a fi siyam thumma wajada ma ya'tiqu fahal yalzamuhu al'itq abaffe omuntu singa abeera nga yegatta ne mukyala we mbudde obw'emisana mu ramadan ng'asiibye nga bwe twakirabe nti omuntu oyo abasse okusiibako era abakkatibwako okubeera ng'awa omutango era nga twakirabe nti omutango gwalina okubeera ng'awa alina okubeera ng'awa kugimu ku mitango esatu kugimu ku mitango esatu ng'era emitango egyo girina kubeera mu oda bw'abeera ng'alina omuddu ekiba kimukakatako okubeera ng'ata muddu wano kyekiba kimukakataku waabeera nga tasobola kubeera ng'ata muddu wano tumugamba nti siba emyezi esatu ebiri egy'omuddiriŋŋanwa waabeera nga ekitakisobola tumugamba nti kati liisa bamisikiini nkaaga kati abaffe omuntu singa abeera nga talina muddu gwakubeera ng'ata nga talina muddu gwakubeera ng'ata thumma shara'a fi siyam oluvannyuma n'abeera nga agenda ku option ey'okubiri ey'okubeera ng'asiba emyezi ebiri egy'omuddiriŋŋanwa kati mukubeera nga atandise ekyokulabirako n'abeera nga atandika olunaku olusooka mu kusiba emyezi ebiri egy'omuddiriŋŋanwa egy'omutango gwokubeera nga abayeegasi ne mukyala we mu budde obw'emisana mu ramadan thumma wajada ma ya'tiqu oluvannyuma lw'okubeera nga atandise okusiiba ekyokulabirako asiibyeko olunaku lumu atandise kati okusiiba emyezi ebiri egy'omuddiriŋŋanwa n'atandika okusiiba olunaku olusooka n'alusiiba n'alumaliriza oba n'abeera ng'aluli wakati n'abeera ng'atandise okusiiba olunaku olusooka mu myezi egyo ebiri egy'omuddiriŋŋanwa ng'olunaku olwo aluli wakati sawa nga mukaaga ez'emisana thumma wajada ma ya'tiqu oluvannyuma n'abeera nga afuna omuddu ogw'okubeera ng'ata fahal yalzamuhu al'itq abaffe wano tuba tugamba nti wano okusiiba kubeera kufudde wano ekiba kimukakatako kubeera ng'akola ki ng'ata muddu kubanga twakirabe nti omuntu emitango egyo alina okubeera ng'agigendera mu oda waabeera alina omuddu wano gw'abeera alina okuta tetumugamba nti kati siiba wabula aba alina okubeera ng'ata muddu kale ge masala gano ge tugenda okubeera nga tulaba ng'era amasala gano galimu ebigambo bisatu eby'abaulama
أبو من يبان بلبانتي أنه يلزمه الرجوع إلى العتق أبو من يبان بلبانتي ومونتو يستنقى بيلان غتاندي سوكسيبا غالي وكاتي ورناكو غتاندي سوكسيبا Obango lunako oluma alumaliriza ngira akyagenda maso nokusiba emezi ebiri egy'omudiringanwa singa abeera nga afuna omuddo ow'okuta wano aba alina okubeera ng'addayo n'abeera ng'ayimiriza okusiba n'abeera ng'ata omuddo oyo wano omutango ne gubeera nga guwedde ngira ekyo kigambo huwa qawla abi hanifa kigambo kya imam abu hanifa wastadalla bi annahu qad qadara ala al-asl qabla ada'i faradihi bilbadal فبطل الحكم البدل كالتيمم للشخص الذي يرى الماء امام ابو حنيفه بجيز بيابيرانغا يسم بيابيرانغا غامانتي كوبانغو اومونتو اونو كرو كوبيرانغا كاتي ابا افونيو بوسوبوزو بو كوبيرانغا اوي تشيكولو نجي تشيكولو تشيري وانتي وانو سينغا بيرانغا بادي كوبانغي تشيكولو كومونتو سينغا بيرانغا يغاسلم تشالاوي مبودو بو ميسانا رمضان نغا سيبي تشيكولو nga emitanga egyo wejiri nti ekikolo omuntu alina kubeera ng'atamuddu era omuntu takkirizibwa kubeera ng'ava ku nsonga eyo okuggyako singa abeera ng'alemererwa okubeera ng'ata omuddu kati imam abu hanifa ategeeza nti omuntu ono olw'okubeera nti aba atandise okusiiba kati mu kutandika okusiiba n'abeera ng'afunye omuddu ow'okuta kati wano kiba kitegeeza nti afunye ekikolo kati wano kiba kitegeeza nti wano aba alina okubeera ng'addayo n'abeera ng'akola ki n'abeera nga ata omuddu eyo era ng'obujulizi bwe yeesembesa imam abu hanifa yakozesa qiyasi n'abeera ng'agamba nti embeera eyo yeefaananyirizaako ng'omuntu afunye tayammum nti omuntu singa yabeera ng'afuna tayammum ekyokulabirako n'afuna tayammum oluvannyuma amazzi ne gabeera nga gakola ki nga geeyoleka amazzi singa gabeera nga geeyoleka tayammumu ye waneefa n'abeera ng'alina okubeera ng'akola ki ng'afuna wuzu kubanga wano tayammumu allah azza wa jalla yagimulagira abeere ng'agikozesa singa abeera ng'akoze eki ng'amazzi gamubuze naye wano ekyokubeera nga amazzi galabise nga kyekikolo ku muntu okubeera ng'afuna wudhu kati wano kiba kimukakatako okuddayo n'abeera ng'afuna wudhu kale bwebwo obujulizi bwe yeesembesa al imam abu hanifa kigambo ekyokubiri mu nsonga eno batutegeeza ne batugamba nti la yalzamuhu rujuu ila al itq illa an yashaahu fayujzi'uhu wa yakunu kad faala al awla abamanyi abali ku kigambo ekyokubiri batutegeeza nti tekimukakatako okubeera ng'addayo n'abeera ng'ata omuddu wabula singa abeera ng'ayagadde n'abeera ng'akomye okusiiba n'abeera ng'ata omuddu n'abeera ng'omutango ogwo amaze okubeera ng'agwa wano kibeera kikkirizibwa wano abeera akkirizibwa kubanga wano aba akoze ekisinga obulungi kubanga ekikolo singa omuntu omutango ekikolo ku mutango omuntu gw'alina okubeera ng'awa singa abeera nga yeegasse ne mukyala w'embuddo ow'emisana ng'asibe ekikolo omutango gw'alina okuwa kubeera ng'ata muddu kati gino emitango egisigadde okusiba emyezi ebiri egy'omuddiriŋŋanwa singa abeera ng'alemeredde okubeera ng'awa ekikolo eky'okubeera ng'ata omuddu kadhalika singa alemera okusiiba emyezi ebiri wano aba alina okubeera ng'akola ki ng'asiiba nga alisaba misikiini nkaaga kansubira ensonga eyetegerese ngera ekigambo ekyo ekyokubiri kigambo kya imamu ahmad ne imamu shafii ngera kyekigambo rajahahu ibunu qudama nga kyekigambo ibunu qudama kyeyabeera ng'akola ki ng'alaba ng'ekituufu obujuzi bwe baabeera nga beesemesa baagamba nti kad sharaa fi lkaffaara alwajiba fa ajza'athu kama law istamara al ajzi ila faraghiha baabeera nga beesemesa obujuzi ne bagamba nti kubanga omuntu oyo aba agenze okubeera ng'awa omutango ogwo ng'omutango ogwo nga allah azza wajalla yabeera ng'agulagira omuntu singa abeera ng'alemeredde okubeera ng'awa ekikolo ng'ekikolo kyekiriwa okubeera ng'ata omuddu kati wano singa abeera alemeredde okubeera ng'ata omuddu n'abeera ng'agenda mu maaso n'abeera nga ayingira mu kusiba emyezi ebiri kadhalika omutango ogwo allah azza wajalla yagulagira nti omuntu singa alemerera okuta omuddu wano alina okubeera ng'akola ki ng'asiiba emyezi ebiri egy'omudiriŋŋanwa kale wano kibeera kikkirizibwa wabula singa aba ayagadde okuddayo n'abeera ng'ata omuddu wano kibeera kirungi bwe batyo bwe baabeera nga beesembesa obujulizi ekigambo ekyokusatu baabeera nga bo balaba nti annahu yalzamuhu saum wala yajuzu lahu rujuu ila al itq abamanyi abamu bo balaba nti wano aba akakatibwako okubeera ng'asiiba era takkirizibwa kubeera ng'addayo bunaabeera ng'ata omuddu kulw'okubeera ng'aba afunye omuddu ow'okubeera ng'ata wabula wano singa abeera atandise okusiiba emyezi egyo ebiri n'abeera ng'atuuka mu makkati g'olunaku oba n'abeera ng'amaliriza olunaku olusooka wano ekiba kimukakata okukubeera ng'asiiba niweabeera ng'afunye omuddu tikimugamba nti addeyo abeere ng'ata omuddu ng'era ekyo ekigambo kya imam ibuni hazim naye ng'ekigambo ekituufu ku bigambo bino byonna kyekigambo ekyokubiri nti la yalzamuhu rujuu ila al itq illa an yashaahu fayujzi'uhu nti omuntu oyo singa abeera nga
ayingidde mu kusiiba ekyokulabirako nga yeegasse nemukyalo w'embudde obw'emisana mu Ramadan, mukwegatta nemukyalo w'embudde obw'emisana mu Ramadani, n'abeera nga tasobola kubeera ng'atamuddu. Kati mu kubeera nga tasobola kubeera ng'atamuddu, wano ki ekibeera kimukakatako kubeera ng'asiiba emyezi ebiri egy'omudiriŋŋanwa? Kati singa abeera ng'atandise okubeera ng'asiiba emyezi egyo ebiri egy'omudiriŋŋanwa n'atandika olunaku olusooka n'atuuka mu makkati g'olunaku olwo, oba n'abeera ng'amalako olunaku olusooka n'abeera nga kyagenda okubeera ng'azzaako kubeera ng'asiiba olunaku olw'okubiri, omuntu oyo oluvannyuma n'abeera ng'afuna omuddu, wantugamba nti abakkirizibwa okubeera ng'agenda mu maaso n'okusiiba. Era wano alina option imma okugenda mu maaso ng'asiiba n'abeera ng'amalizayo emyezi ebiri egy'omudiriŋŋanwa, oba asobola okubeera ng'ata omuddu n'akomyawo okusiiba n'abeera ng'ata omuddu wan'abeera ng'abaliwa nti awadde omutango, n'abeera ng'abaliwa nti awadde omutango. Ng'era kyekyo ekigambo ekituufu, ng'era kyekigambo kya Imamu Ahmad ne Imamu Shafi'i, ng'era rajjahahu Ibunu Qudama, kyekigambo Ibunu Qudama kyeyabeera ng'alaba nti kyekigambo ekituufu. Wallahu ta'ala alam. Ensonga endala insha Allahu ta'ala gyetugenda okubeera nga tulaba y'ensonga ekwatagana ku mutango ogw'okubiri, omutango ogw'okusiiba. Hal yalzamuhu almutaba'a fi siyami shahrayn? Abaffe omuntu singa abeera nga ye tasobodde kubeera ng'atamuddu, ng'era ensonga eyo ku mulembe gwaffe abantu abasinga obungi singa abeera nga yeegasse ne mukyala we mu budde obw'emisana mu Ramadaani ng'asiibye, tetusobola kubeera nga tutabaddu kubanga slavery tekyaliwo, illa ekyaliwo mu nsi ntono nnyo, naye nga okutwalira wamu mu nsi zonna slavery tekyaliwo, obuddu tebukyaliwo. Kakati kiba kitegeeza nti omuntu singa abeera nga yeegatta ne mukyala we mu budde obw'emisana mu Ramadaani wano aba tasobola kubeera ng'atamuddu, kiba kitegeeza nti kiba kimukatteko kati kubeera ng'asiiba emyezi ebiri egy'omudiriŋŋanwa. Abaffe hal yalzamuhu almutaba'a fi siyami shahri? Abaffe kiba kikakata ku muntu oyo okubeera ng'asiiba egyo emyezi ebiri nga gya mudiriŋŋanwa? Imamu Ibunu Qudama yayogera ku nsonga eyo n'agamba nti wala khilaafa baina man awjabahu annahu shahraani mutatabi'aani lilkhabar. Ibunu Qudama yabeera ng'aleeta okwegatta kw'abamanyi nti abamanyi beegatta nti omuntu singa abeera ng'akakatibbwako okubeera ng'awa omutango, singa abeera nga yeegasse ne mukyala we mu budde obw'emisana mu Ramadan, n'abeera ng'akakatibwako okubeera ng'awa omutango, n'abeera nga tasobola kubeera ng'ata muddu, n'ebeera nga ekimukakata kubeera ng'asiiba, wano abamanyi babeera nga beegatta nti singa aba agenda kuwa mutango gwakubeera ng'asiiba emyezi ebiri, emyezi egyo ebiri girina kubeera gya mudiriŋŋanwa. Talina kubeera ng'akutulamu olunaku n'olumu, talina kubeera ng'akutulamu olunaku n'olumu, wabula emyezi egyo girina kubeera gya mudiriŋŋanwa. Ng'era abamanyi baabeera nga beegatta ku nsonga eyo. Ng'era obujulizi ku nsonga eyo, hadithi ya abi hurayra gyetwalaba, omusajja oyo yabeera ng'agenda ew'omubaka sallallahu alaihi wasallam, yagenda ew'omubaka sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nti halaktu, nzikiridde wange gw'omubaka wa Allah azza wa jalla, halaktu, nzikiridde. Omubaka sallallahu alaihi wasallam kwe kumubuuza nti wama ahlaka, kiki ekikuzikiriza? Omusajja n'abeera ng'amunyonnyola nti yeegasse ne mukyala we mu budde obw'emisana mu Ramadan. Omubaka sallallahu alaihi wasallam kwe kumubuuza nti hal tajidu ma ta'tiqu raqaba, abaffe osobola okubeera ng'ota omuddu? N'amugamba nti sisobola. Omubaka sallallahu alaihi wasallam kwe kumugamba nti fahal tastati'u an tasuma shahrayni mutatabi'ayn? Omubaka sallallahu alaihi wasallam kumugamba nti abaffe osobola okubeera ng'osiiba emyezi ebiri nga gya mudiriŋŋanwa? Kale wano we wali obujulizi nti omubaka sallallahu alaihi wasallam yamugamba era yamutegeeza nti kugimu ku mitango gy'alina okubeera ng'awa antasuuma shaharaini mutatabiaini, okubeera ng'asiiba emyezi ebiri gya mudiriŋŋanwa. Kale omuntu wabeera ng'omutango gwagenda okubeera ng'awa nga gwakusiiba myezi ebiri girina kubeera nga gya mudiriŋŋanwa, nga ziri consecutively, nga takutuddeemu wadde n'olunaku n'olumu. Asubira ensonga eyo etegerekese. Ensonga endala insha Allah ta'ala gyetugenda okubeera nga tulaba yegamba nti idha saama shahrayni mutatabi'ayn fahal yu'tabaru al-adad am al-ahilla. Abaffe omuntu singa abeera nga agenda kubeera ng'asiiba egyo emyezi ebiri egy'omudiriŋŋanwa, singa abeera nga agenda kubeera ng'asiiba emyezi egyo ebiri egy'omudiriŋŋanwa, wano ekibaliwa nnaku tubeera tulina kubeera nga tubala nnaku, ekyokulabirako ne tubeera nga tubala ennaku makumi ennaku nkaaga, oba ne tubeera nga wano ekibaliwa myezi, nti omuntu abeera nga atandise mathala n'agamba nti kantandika okusiiba okwo mwezi ku ntandika y'omwezi ogwa Muharram, oluvannyuma ngoberezeeko omwezi ogwa Safar, oba wano ekibaliwa nnaku tugamba nti kati wano aba alina kubeera ng'asiiba ennaku nkaaga. Ibunu Qudama omumanyi oyo, Ibunu Qudama yabeera nga ayogera ku nsonga eyo n'agamba nti wayajuzu an yabtadia saum shahrayn, wayajuzu an yabtadia saum ash-shahrayn
من بداية الشهر ومن أثنائه لا نعلم في هذا خلافا ابن قدامة يبير أنك عليك وقلتك وابماني jabamanyi babeera nga bategeeza nti kikkirizibwa omuntu okubeera ng'atandika okusiba emyezi egyo ebiri egy'omuddiriŋŋanwa min bidayati shahar wabeera nga yagadde okubeera ng'asiba emyezi egyo n'abeera ng'agitandikira ku ntandikwa y'omwezi kugamba kikkirizibwa okubeera ng'omuntu abala emyezi okusiba emyezi egyo ebiri egy'omuddiriŋŋanwa ng'abala myezi n'agamba nti kakati bwe naaba naasiba nja kusiba omwezi ogwa muharram nsibe n'omwezi ogwa safur kikkirizibwa okubeera ng'akikola bw'atyo wakadhalika ابن قدامة نابلا تجزانتي إركيكيرز ومن أثنائه لا نعلم في ذلك في هذا خلافا إرك ذلك ومتكيرز وكبيرانجا أتاني كرا ممكة جوميز نابلانجا بل النكو كجما نابلانجا سيبا النكو انكاجا نابلانجا سيبا النكو انكاجا شو اللي شو نا تكيرز وا إنسونجيزو شو نا زكيرز وا إرا أبماني كنسونجيو ابن قدامة أجمع أنتي فإن صام من أول الشهر شهرين بالأهل أجزاءه ذلك تامين وناقصين إجماعا أما نبابي رانغا باتجيز أنتي أمونت سنغابي رانغا أياقد كوبي رانغا سيبوك سيبوك ونغابالا ميزي تكيرز بوكوبي رانغا سيبه ميزي جنوابي رانغا سيبه ناكو مكمي أساتو أساتو كغامو منابي رانغا سيبه ناكو مكمي أساتو وابي رانغا سزيوي كوبي رانغا سيبه كون سيبه يوميزي نغتابزن ناكو نابي رانغا تكيرز بوكوبي رانغا سيبه ennaku makumi asatu ennaku makumi asatu kugana abiranga asibe emyezi nga mijjuvu kubanga omwezi ogw'obusiraamu gujjula ku nnaku makumi asatu wakadhalika kikkirizibwa okubeera nga asiba ennaku eyo nga si mijjuvu kuba omwezi ogw'obusiraamu genda bategeeza imma guba gwa nnaku makumi asatu oba guba gwa nnaku abiri mwenda kadhalika kikkirizibwa abeera nga asiba emyezi egyo n'abeera nga asiba ennaku abiri mwenda ennaku abiri mwenda waatyo ابن قدامة يبيرانغا أنيونيو لنسونغي ناغاما انتي هذا بالإجماع لنسونغي يو المانيبابي رانغا بجيغتاكو مانيبابي رانغا بجيغتاكو كان سوفي لنسونغي يتنجري كسي لنسونغي اندالا إن شاء الله تعالى ريكوة تغنى كسيبه ميزي جنيبيري دي مسألة غاما انتي قطع التتابع لعذر قطع التتابع لعذر هل يجوز للإنسان أن يقطع التتابع لعذر أبف تكرز ومونتو كبيرانغا أكتل مو ميزيجو كغامبا كبانغا تشيلا بنتيا أراك كتبوكو كبيرانغا أسيب ميزيجو نغا جامدري نغانوا نايا أبف سنغو مونتو أبيرا نيشي مسونيسا نابيرا نيمبيرا كغامبا مبيرا نيمو جيرا نابيرا نيمبيرا يمفو سنغا نابيرا نغا أكتل مو ميزيجو أبف أكرز وكبيرانغا أسيب كغامبا أكرز وكبيرانغا أكتل مو ميزيجو era singa abeera ng'akutuddemu emyezi egyo olw'ensonga eyo emulemesezza okubeera ng'agobereganya emyezi egyo singa abeera ng'agikutuddemu singa abaddamu okubeera ng'asiba abakkirizibwa okubeera ng'azimbira ku nnaku ziri ze yasiiba kansuubira ensonga eyo etegeerekese ensonga eyo abamanyi baabeera nga baleeta adhaari ez'enjawulo kati ng'omukyala kubanga omukyala waabeera ng'ayingidde mu hayidhu anaaba takkirizibwa kubeera ng'asiiba kadhalika omukyala waabeera ng'ayingidde mu nifaasi ng'afulumamu omusaayi aba takkirizibwa kubeera ng'asiiba kadhalika omuntu singa afuna obulwadde ng'obulwadde obwo buyinza kugamba ng'obulwadde obwo singa abeera ng'asiibye nga buyinza okumuviirako okufa wanabale kadhalika takkirizibwa kubeera ng'asiiba kadhalika omuntu waabeera ng'ayina olubuto oba ng'ayina nga oba ali mu kuyonsa singa kubeera ng'olubuto olwo waabeera ng'asiibye ngaekyo kiyinza okubeera nga kikosa omwana ali mu lubuto oba ye kennyini okubeera nga kimukosa wakadhalika singa abeera ng'ayonsa ng'ensonga eyo waabeera ng'asiibye nga kiyinza okubeera nga kikosa omwana gw'ali mu kuyonsa wanaaba takkirizibwa kusiba kati abaffe omuntu singa abeera mu mbeera ezo zonna ezitamukkirizisa kubeera ng'asiiba wamu n'ekyo ng'aba yatandise okubeera ng'asiba omutango gwe gw'emyezi ebiri egy'omuddiriŋŋanwa kati ekyokulabirako n'abeera ng'asiibye ennaku kkumi na ttaano atandise okubeera ng'asiiba emyezi ebiri egy'omuddiriŋŋanwa kati mu kusiiba ennaku ettaano hayidhu n'ejja n'ayingira mu nsonga wanaaba takkirizibwa kubeera ng'asiiba oba n'ayingira mu nifaasi oba obulwadde ne mumugira nga takkirizibwa kubeera ng'asiiba ng'obulwadde bw'amaanyi ng'era w'asiiba ayinza okubeera ng'afa abaffe omuntu oyo aba akkirizibwa okubeera ng'akutulamu okusiiba okwo abaffe omuntu abakkirizibwa okubeera ng'akutulamu okusiiba okwo ibunu qudama yogera ku nsonga eyo n'agamba nti wa ajmaa ahlu lilmi ala anna assaa'ima mutataabian idha haadat qabla itmaamihi taqdi idha taharat wa tambani وذلك لأن الحيض لا يمكن التحرز منه في الشهرين إلا بتأخيره إلى اليأس وفيه تغرير بالصوم لأنها ربما ماتت قبله قال ابن قدامة يقرأ كونسونجين وانتيابا ماني بابي لانجا بيغت
Jo mchala singa beranga yegata ni mchala we mbudo we misa. Oba singo mchala singa beranga yegata ni bawe. Mbudo we misana mu Ramadhani. Na beranga kati wako kuberanga asiba. Chokula yukonga tasobola kuberanga atamudu. Wanungo mtango guwagino kuberanga awa. Kuberanga kati wako kuberanga asiba miyeze ebiri jo mudiri nganwa. Kati singa beranga alimu kusiba miyeze ebiri jo mudiri nganwa haidu neja. Banga tuachita mantihaibu singe vila angi ituka kumchala wanabaka katibu wako kubira anga asibu kawujuban era singa vila anga asiba ukusiba kutikilizi wafuna lomu sangu kubira anga asiba katia wamanyi wabira anga bogera kumsongeyo ni wabira anga begata ntisingo mchala afuna haibu ngalimu mbele yalimu kusibia jeneze vili asibia kenda kuminatano mkubira anga asibu mtango kwa haibu neje wanabaki akatibu wako kubira anga asibu luka katimu kusibu luka oko ekyo kikutulawo kugobereza enganya myezi egyo ebiri kubanga amanyi bategeeza nti le anna alhayd la yumkin taharruz min kubanga wano mukyala abatasobola kubeera nga yeeziza ku hayd eyo kubanga hayd si yagifuga obula embeera eyo Allah azza wa jalla yagimuteerawo nga yejja buzi ng'omukyala oyo si yagifuga kale wano okusiiba kukubeera kutuufu era singa abeera nga akutuddemu olw'okubeera nga ali mu hayd oba olw'okubeera nga ali munifaso musayo gwa maso kuberanga azalo musayo butandiko kuberanga gumfurumam naberanga kutulamu okugoberenganya emyeze ejebiri oba naberanga kutulamu okulo kuberanga ayino olubuto bali nagundi ali mukuyonsa kale nsongi ete kutulamu kugoberezenganya kwa myeze ejebiri jabasibye era embere yo singe eberanga evau anikiba chimukakata kuberanga agenda maso nokuberanga azimbira kuna kusizize yasibye enako 15 naberanga yiyongerayo kiba kitegeeza nti wanekibera kisigaddeyo nti wano jake enako 15 naberanga sigazzaayo enako namu 5 naberanga sigazzaayo enako 5 naberanga azimbira kuziri ziyaberanga akola ki ngasiba kansubira ensonga eyo injano kudde kansubira ensonga eyo injano kudde ama omuntu singa aberanga akutulamu enako ezo singa abeeranga akutulamu emyezi egy'ebiri ku lw'okubeeranga safaali ku lw'okubeeranga agenze mu safaali wanaba kati wako kubeeranga ddamu buto kubanga wano safaali omuntu oyo yagifuga era nga abamanyi bayogera ku nsonga eyo nti omuntu singa akutulamu okusiba emyezi egy'ebiri ng'ali mukuwa mutango ogwo singa akutulamu okusiba emyezi egy'ebiri ku lwa safaali wanaba kati wako kubeeranga ddamu buto n'abeeranga asiba emyezi egy'ebiri n'atandika buto kansubira ensonga eyo etegerekese kansubira ensonga eyo biidhinillahi azza wa jalla etegerekese ensonga endala insha allahu taala gyetugenda okubeera nga tulaba ku mutango guno omuntu singa aba alina okubeera ng'asiba emyezi ebiri ensonga egamba nti idha aftara athna shahrain bighayri udhurin au qataa atatabuu bisawmi nadhar au qadaa au kaffaara ukhra fama hukmu abafu omuntu singa abeera nga atandise okubeera nga w'omutango ogwo okukubeera nga abeera yeegasse ekyokulabirako singa omuntu abeera nga yeegasse ne mukyala we mu budde obw'emisana mu Ramadhan wano aba kkatibwako okuwa omutango kati singa omutango guba gumukakatako okubeera nga abatasobola kubeera nga atamuddu wano ekiba kimukakatako okubeera nga asiba emyezi ebiri egy'omudiriŋŋanwa singa atandika okusiba emyezi egyo ebiri egy'omudiriŋŋanwa n'abeera nga kugamba asibyeko ng'ennaku 15 olunaku olw'ekkumi n'omukaaga n'abeera ng'asibuka nga talina kimusonyisa abaffe omuntu oyo singa addamu okubeera ng'asiiba aba addamu kusiiba buto ennaku ziri 15 netugamba nti ziba zifudde n'abeera ng'alina kubeera ng'atandika buto okusiiba emyezi egyo ebiri ennaku enkaaga ezo oba tugamba nti aba atandikira awo we yakoma ku nnaku 15 abamanyi babeera nga boogera ku nsonga eyo ne bagamba nti yalzamuhul istifa يلزمه استيفاء الشهرين لأنه أخر أو لأنه أخل بالتتابع المشروط ويقع صومه أما نواه لأن هذا الزمن ليس بمستحق متأين للكفارة ولهذا يجوز صومها في غيره بخلاف شهر رمضان فإنه متأين لا يصلح لغيره لا يصلح لغيره كلا من يبايو جرا كونسونجي نبغا ما انت سنغو من طابيرا من بيريو نابيرا نغا كتولامو وكسيبا وكوكو مدلنغانوا سنغا بيرا نغو متانغو غوغو مكاكتاكو ونوشيباتي مكاكتاكو كبيرا نغا دمبوتو كسيبا ناكويسو تقول لبرا كو سنغا با سيبيك ناكو كمي ناتانو ملاكو ولو كمي دوم كاغا نابيرا نغا سيبركوكا
nga tayina kimusonyiisa nga tukulembedde tali muhayibu tageze muhayibu tageze kugamba nga ye kivudde gyali n'abeera nga akutulamu wano ennaku ziri z'abaasiibye zibeera zifudde wano era ekiba kimukakatako kubeera nga ddamu buto kadhalika niwabeera nga akutuddemu ennaku ezo ng'azikutuddemu kubeera ng'asiiba okusiiba okwa nazir oba okusiiba okw'okubeera ng'aliwo oba okusiiba okw'emitanga emirala wano ekiba kimukakatako kubeera nga ddamu buto n'abeera ng'asiiba ennaku ezo. Kansubira ensonga etegerekese kwegamba omuntu singa abeera ng'omutango gwagenda okubeera ng'awanga gwakusiiba myezi ebiri ginna kubeera gyamuddiriŋŋanwa era singa akutulamu olunaku nga talina kimusonyiisa nga tagenze menstruation period oba nga talina lubuto oba nga tali mu kuyonsa oba nga si mulwadde ng'obulwadde obwo tulina okwegendereza ku nsonga eno ey'obulwadde ng'obulwadde obwo singa abeera ng'asiibye nga akosebwa amma obulwadde obutono nga takosebwa singa abeera ng'asiibye ono era aba akakatibwako okubeera nga takutulamu akakatibwako okubeera nga takutulamu naye singa obulwadde bubeera nga aba akosebwa singa abeera ng'asiibye wanaabeera ng'akutulamu wano singa abeera ng'awona oba singa abeera ng'ava menstruation period n'ava mu kubeera ng'afulumamu omusaayi ogwo oluvannyuma lw'okubeera ng'azaala n'ava era mu condition eyo ey'okubeera nga ali lubuto n'ava era mu condition eyo ey'okubeera nga maatha nga ali mu kuyonsa wano aba azimbira ku nnaku ziri ze yasiiba aba azimbira ku nnaku ziri ze yasiiba kubanga wano ensonga ebeera kubanga wano ensonga ebeera kwegamba teri mu busobozi bwe kibeera kizze buzze amma waabeera nga ye kennyini yazikutuddemu ennaku ezo nga talina kimusonyiisa wano aba alina okubeera ng'aziddamu butoka nsubira ensonga eyo biidinillahi aza wajalla etegerekese ensonga endala insha allahu taala gyetugenda okubeera nga tulaba y'ensonga ekwatagana n'ey'okuliisa ey'okuliisa ng'era ge masala agamba nti idha kaffara bil it'am fahal yalzamuhu 60 miskiinan abaffe omuntu singa abeera nga kati omutango gwagenda okubeera ng'awa nga gwasobola okubeera ng'awa ng'alina kubeera ng'aliisa kwegamba nga tasobola kubeera ng'atamuddu ng'era tasobola kubeera ng'asiiba myezi ebiri gyamuddiriŋŋanwa naye wano nga ekimukakatako okubeera ng'aliisa bamisikiini nkaaga abaffe kiba kimukakatako okubeera ng'aliisa bamisikiini nkaaga amanyi balinamu ebigambo bibiri mu nsonga eyo ekigambo ekisooka annahu yujze ayutim walau miskinan wahidan 60 marra au 10 masakin 6 marat wahakadha huwa qawl alhanafiya abamanyi abamu balaba nti tekisi kyatteekwa nti alina kubeera ng'aliisa bamisikiini nkaaga nga banjawulo kugamba n'abeera ng'aliisa musa n'aliisa ne ibulahimu n'aliisa ne gundi ne salman n'abasigadde abatakkatibwako kubeera mbu ng'aliisa bamisikiini nkaaga lumu wabula imamu abu hanifa alaba nti ne waabeera ng'aliisizza misikiini omu emirundi nkaaga abakkirizibwa okubeera ng'akikola kadhalika ne waabeera ng'aliisizza bamisikiini 10 emirundi mukaaga abakkirizibwa okubeera ng'akikola kikigambo ekisooka mu nsonga eno ekigambo ekyokubiri balaba nti yalzamuhu an yakuunu 60 miskiinan wahuwa qawlu aljumhuuru wa ahmad washafii warajjahahu ابن حزم وغيره من أهل العلم لقوله صلى الله عليه وسلم هل تستطيع أن تطعم 60 مسكينا إيجابة يوكو بري بلا بانتي ومونتو يبقى كتبوكو كبيرا غادي سبب مسكيني انكاغا غبايدو كبيرا أومو ببيري بساتو بنا بكا كونكاغا أي نو كبيرا غادي سبب مسكيني انكاغا غبو نبا انجاول سي كبيرا غادي سبب مسكيني أومو يميرون دي انكاغا وسي كبيرا غادي سبب مسكيني كم يميرون دي مكاغا وابلا أي نو كبيرا غادي سبب مسكيني انكاغا غبو نبا يأول دي إسماعيل موسى سلمان وسليمان وهكذا كالي ngera ekigambo ekyo kyekigambo kyabamanyi abasinga obungi nti alina okubeera ng'aliisa bamisikiini nkaaga ng'era abantu banjawulo kyekigambo kya imamu ahmad ngera kyekigambo kya imamu shafii ngera kyekigambo kyabamanyi abasinga obungi warajjahahu ibn hazm ngera kyekigambo kya imamu ibn hazm kyabeera alaba nga kyekigambo ekituufu ngera obujuizi bwe babeera nga beesembesa hadithi kubanga omubaka saa sallam ono yagamba nti hal tastatiiru an tut'ima 60 miskiinan omubaka saa sallam yabuuza omusajja oli eyamugira n'amugamba nti abaffe osobola okubeera nga oliisa bamisikiini nkaaga wano omubaka saa sallam teyamugamba nti beera ng'oliisa omuntu omu emirundi nkaaga era teyamugamba beera ng'oliisa abantu 10 emirundi mukaaga wabula omubaka saa sallam yamugamba nti osobola okubeera ng'oliisa bamasaakiini bamisikiini ab'enjawulo nkaaga nga bali nkaaga kale kyekyo ekigambo kyabamanya abasinga obungi ku nsonga eyo kale wallahu taala alamu ekigambo kyabamanyi abasinga obungi kyekiringa ngaekigambo ekituufu nti omuntu alina okubeera ng'aliisa bamisikiini nkaaga nga banjawulo wallahu taala alamu
Nsonge ndala inshallah ta'ala tugenda okubiranga tulaba yensonge gamba ku nsonge yokulisa miqdaru al-it'am abaffe kigere kyo omuntu kyalina okubiranga alisa abantu abo singa omuntu abiranga yegatane mukyalawe mbudde ogw'emisana mu Ramadhani nga asiibe n'abiranga tasobola kubiranga atamuddu kubanga wana abalina okubiranga we mitango kujimu ku mitango gine isatu wabiranga alina omuddu alina kubiranga atamuddu wabiranga aina kubiranga nga alina obusobozi okubiranga asiibe emyezi ebiri alina kubiranga asiibe emyezi ebiri wabiranga tekisobola ekyo alina kubeera ng'aliisa misikiini nkaaga kati mu kuliisa bano bamisikiini nkaaga kigero ki eky'emmere ky'alina okubeera ng'abaliisa kigero ki eky'emmere ky'alina okubeera ng'abaliisa ensonga eno ikhtalafa alulama fi taqdirihi ay fi taqdiri miqdaari al-it'am abamanyi baabeera nga baawukana mu kubeera nga bageraageranya ekigero omuntu ky'alina okubeera ng'aliisa abantu abo era nga bamanyi baayawukana nga bahanabira ne shafiiya ne bahanafiya bali ku mazhabu ga imaamu ahmad nabali ku mazhabu ga imaamu shafii nabali ku mazhabu ga imaamu abu hanifa n'abalala abaayawukana mu kubeera nga batunyonyola ekigero omuntu kyalina okubeera ng'aliisa bamisikiini nkaaga ekigero ky'emmere omuntu kyalina okubeera ng'aliisa bamisikiini abo abamu balaba nti al mudd abamu balaba nti omuntu alina okubeera ng'abaliisa kwega mudd embatu bbiri kubeera ng'abaliisa embatu bbiri abalala balaba nga kugamba saa embatu nnya kugamba balina tafasiri nnyingi naye ng'ensonga eno ekigambo ekituufu ku nsonga eno kyekigambo kyagundika okubeera nga annahu la hadda lahu wayajibu alaihi an yushbi'ahum wahuwa riwaya an ahmad ekigambo ekituufu nti omuntu oyo alina okubeera ng'aliisa bamisikiini abo n'abakkusa bwewaabo nga bamanyi abamu balaba nti ziba alina okubeera nga baliisa ekigere ky'emmere ky'embatu bbiri oba embatu nnya n'abasigere balina ebigambo bingi naye ng'ekigambo ekituufu ekigambo ekituufu nti yajibu alaihi an yushbi'ahum omuntu abeera ayagadde kubeera nga kyasobola kubeera ng'aliisa bamisikiini nkaaga alina okubeera ng'abaliisa n'abakkusa ne balya ne bakkuta ng'era ekigambo ekyo eriwaaya ya imaam ahmad رحمه الله تعالى قال ابن حزم يقرا كونسون جيو ناغامت ولا يجوز تحديد اطعام دون اطعام بغير نص ابن حزم الامام ابن حزم يبينا غامانت تشي كريس بامونتو كوبيرانغا غيري شيغيرو اومونتو تشاينو كوبيرانغا لي سبا مسكين يابو نابيرانغا غيرا ابانتو باغيرا غيرا ني ابيغيري بينجاولو غاتي ولي بوجيريزي بوتولاغانتي اتشيغيرو تشينو تشي تشاجاكو بوجوليزي وبلا امام ابن حزم نابيرانغا تيغيزانتي ولا يختلف فيما دون الشبع في الأكل وفيما دون المد من الإطعام أو قال الإمام ابن حزم ولا يجوز تحديد إطعام دون إطعام بغير نص ولا إجماع ولا يختلف فيما دون الشبع في الأكل وفيما دون المد من الإعطاء أنه لا يجزئ kale ekikulu mu bigambo bya imaamu ibuni hazimu atulaga nti omuntu oyo alina okubeera nga aliisa abantu abo n'abeera ng'abakkusa amma okugerageranya abamanyi kwe baaleeta nti alina okubeera ng'abaliisa embatu bbiri oba embatu nnya tewali bujulizi kuva mu kitabu kya allah azza wajalla ne mu sunna z'omubaka saa sallam era tewali bujulizi nti oba abamanyi beegatta ku nsonga eyo nti ekigero ky'alina okubeera ng'aliisa abantu oyo kirina kubeera mbatu bbiri oba mbatu nnya wabula ekikulu nti omuntu oyo alina okubeera ng'aliisa abantu abo n'abeera ng'abakkusa ensonga endala insha allah taala gyetugenda okubeera nga tulaba ku nsonga ekwatagana n'okubeera nga omuntu aliisa ensonga egamba nti hal yalzamu tatabu fi it'aami almasakin abaffe kibeera kikakata ku muntu okubeera nga agobereza okubeera nga aliisa bamisikiini abo nga twakirabe nti omuntu abeera nga asiiba emyezi ebiri wabeera nga kyasobola omutango gwasobola okubeera nga waalina okubeera nga aliisa mye alina kubeera ng'asiba myezi ebiri nga gyamuddiriŋŋanwa wabeera ng'alonzeeko okubeera ng'asiba myezi ebiri girina kubeera nga gyamuddiriŋŋanwa abaffe ensonga eyo kadhalika y'emu wano mu kubeera ng'aliisa nti omuntu wabeera ng'aliisa alina okubeera ng'agobereza mu kuliisa n'abeera ng'aliisa misikiini omu ku lunaku olusooka nabeera ng'aliisa misikiini owokubiri ku lunaku olwokubiri ne ku lunaku olwokusatu wahakatha oba akkirizibwa omuntu okubeera ng'aliisa misikiini omu ku lunaku olusooka n'abuukamu olunaku n'abeera nga oluvumi lw'ennaku bbiri aliisa misikiini omulala kikkirizibwa ekyo ibunu qudama yabeera nga ayogera ku nsonga eyo n'agamba nti wala yalzamu tatabu fi lit'am nassa alaihi ahmad fi riwayati lathram waqila lahu takun kaffara yamin fayut'im alyawm wahidan والآخر بعد أيام وآخر بعد أيام حتى يستكمل عشرة فلم يرى بذلك بأسا إمام ابن قدامة يبيل أنك يقول لكم سونجي أنت ومنت وابيل أنك أساسي وكبيل أنك أجينا كبيل أنك أليس بمسكين يا أبو أنكاغا سيكا تيكوانت يعينو كبيل أنك أبا كدام أبا ليس كونسيكتيفلي
ngabalisa kumudiringano nabiranga bonanti abalisa olunaku lumba miskini nkaga obula kirizi wokubiranga abalisa kunaku olumbo naba miskini nkaga ngabawukana era ina akirizi wokubiranga bulikana kwalisa yo miskini omu oba kirizi wokubiranga olunaku alisa yo miskini omu naisa wenna kubiri nabiranga alisa miskini omula naisa wenna kwenda nabiranga alisa miskini endala wanaba kirizi wokubiranga alonda ko kyabira asobodde ku nsonga eyo abakirizi bokubiranga alonda ko kyaba subudde ku nsonga eyo kale insha Allah taala darsi ya feno tumaliriza ensonga ekwatagana ku mitango biiznillah azza wa jalla tumaliriza ensonga ekwatagana ku mitango ngera insha Allah taala omulundi omulala mu darsi ya fijja insha Allah taala tujja kubiranga tuyingira mu mulyango omulala okwatagana ne siyam ahli al-a'dhar siyam li ahli al-a'dhar tugenda kubiranga tulaba okusiba kwaba abantu abaine ebibasonyisa basiba batya abalwadde abatambuze ababeera n'embuto bonna tujja kubeeranga insha Allah taala tujja kubeeranga tulaba basiba batya era singa babeeranga basazeewo okusiba basiba batya singa babeeranga basazeewo okubeeranga basiibuluka baliwa batya insha Allah taala z'ensonga zetujja okubeeranga tuddamu okubeeranga tulaba musomo gwaffe wallahu taala alam naktafi bihadha alqadri ila huna wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.